ffe abatulaba ku Bukedde TV, mwasuze mutya, mwebale emimo gye mutuusaako engalo. Amannya nze Dr. Ssenjobe Richard, okuva mu kitongole ekya Beaver Organic and Natural Health Products. Beaver Organic kitongole kya byabulamu. Tujjanjaba abantu endwadde ezibaluma, tusomesa abantu okukozesa obutonde, ate ne tubayigiriza n'okusimba emiddo, emiti, ebibala. Bantu ennaku zino naddala ffe abali mu nzijanjaba ya natural passe, abamu eddagala balijja mu bibira. Bwena agamba eddagala nditema mu bibira, eddagala ly'okujja mu bibira omulembe ogwo gwadiba, kubanga ebibira ennaku zino emiti egimu gigenze gisaanawo, ojja kugenda okwekanga nga tolinawo ojja kulijja. Neffe Beaver Organic tulima eddagala ate tukubiza n'abantu okulirima. Kale n'ogwe munaffe, bw'oba ng'oyagala okukyusa omubiri gwo, oyagala okujjanjaba endwadde ezikuluma, wettanire nnyo okukozesa obutonde, emmere, ebibala, emiddo, n'omanya ebirungo ebirimu. Ffe Beaver Organic tukumanyisa nti omuddo bwe guti gulimu ekirungo bwe kiti. N'osobola okwejjanjaba endwadde ekuluma nga tofunye ate nkenyera kuvaamu ebyo by'okozesezza. Endwadde ezisinga okusumbuwa abantu kisinziira ekikula ky'omuntu. Naye naddala kati nga mu baana. Mu baana twesanze nga bafunye nnyo ennaku zino ekirwadde ekya Hania. Abaana bafuna nnyo Hania, naddala abaana abazaalibwa, naddala abaana bakaaba nnyo, abaana ennaku zino babawa emmere ekaluubiriza olubuto, naddala abaana babawa obuugi obutatuukagana na mutindo gwabwe. Omwana weka nga afunye ambuliko Hania. Era babatuleetera nnyo, kaana kazimbye kkundi, naye ate omwana bw'aba ayina Hania, tugamba mutandika omuwa emmere egonza olubuto, tandika omwana okumuwa ku juyisi w'ennyaanya, ojja kulaba ng'ekirwadde kye ekya Hania kigwawo. Ate ku Beaver Organic tujjanjaba Hania ow'ebika eby'enjawulo munaasobola okutereera. Mu bakyala batawanyizibwa nnyo endwadde nga candidiasis, PID, pelvic inflammatory disease, endwadde y'okwonooneka mu ndira, ne batandika okubundula, okusiibwa wansi, okulumwa emigongo. Bakyala ezo endwadde zibasumbuwa nnyo, era tufuna abantu bangi abajjidde mu mbeera eyo. N'ekirungi ku Beaver Organic, tusobola okubayamba okubayigiriza ebintu ebyo, obulwadde obwo buva ku ki. Omuntu ne tumujjanjaba n'awona, n'ategeera nti kati embeera eno yaleeta candida, yaleeta PID, yaleeta urinary tract infection, tejja kuddawo kubanga kino na kino kye kyagireeta. Naye omuntu agenda najje n'agamba, dokita, nzijjanjabye PID okumala emyaka 5, nzijjanjabye candida okumala emyaka 10. Olw'okuba baadde bamuwa ddagala tasomesebwa. Ekyo nakyo ne tukiraba. Mu baami, ekizibu ky'amaka kifuuse ekizibu. Abaami ennaku zino banafuye nnyo olwa stress ey'ebyensimbi, emirimu ebaleetedde abaana okudda ku masomero biki. Omusajja bw'alowooza ennyo ate anafuwa bunafuyi, n'emmere gye babaliisa. Omwami abambali emmere etazimba mubiri. Neffe ku Beaver Organic tulina ebintu ebisobola okuyamba omwami okusitula amaanyi ge, n'aba nga akusobola okuperforminga obulungi, n'aba nga obwongo bwe busobola okubeera nga busetwalinze bulungi, embeera n'eba nnungi. Kekaweekaapu era tujja kukabalagirira, abaami tubalagirire akaweekaapu kano ku baami ko kakolera ddala. Omwami singa aba ayina enkenyera, maanyi matono, enkwaso nnafu, tawangaala mu kisaawe, kano akadagala kakola bulungi nnyo, ate nga tekakola kaseera buseera, tekakola for temporary relief, wabula kayamba okutereeza ebizibu ebireeta omusajja okunafuwa oba okugwamu amaanyi oba okuba nga afuna premature ejaculation, ne kakutereereza ddala. Beaver kye tusinga okwenyumirizaamu kwe kuba nti tuyambye bannayuganda okumanya obutonde. Muntu ajja n'angamba, dokita, omanyi nali ntawaanyizibwa endwadde bw'eti ne bw'eti. Naye nawulya bubulizi oba nakulaba bulabi ku TV, kati waawo ne nasomesa empirivuma. Waliwo omukyala alina omwana nga alina omwana we ng'alina Down syndrome, yali talina ssente. N'angamba, dokita, kasawa asomesa empirivuma, ne nkwata essimu yo ne nkubira n'ondagirire nkozesa gye nnaakozesaamu empirivuma. Yali alina omwana nga tatambula, omwana ayiika amalusu, omwana yalemwa okwavula, ne kasatandika okukozesa empirivuma, omwana yagenda alikavalinga mpola mpola. Kale nno kye twenyumirizaamu nti ebintu bino bye tusomesa abantu, bye tulagirira abantu obikozesa, n'obujjanjabi bwe tubawa bubakolera. Kale nno ekyo tukyenyumirizaamu olw'okuba tufunamu abantu abakiwaako obujulizi. Banaffe abatulaba ku Bukedde TV, mpozi nga tetunaba kuba
komusomo gwe tubatuusaako leero tuli mu kibuga Kampala. Oli ayinza okwebuuza Bivo gani kibasangibwa wa? Tuli ku kizimbe kiyitibwa Jesco Beauty Center, kiri opposite park empya. Tuli ku mwaliyo gwa kusatu, luumu 10 paka 14 ku kizimbe kya Jesco Beauty Center, awali ettabi lyaffe ekkulu. Wabula tulina n'amatabi embalala, amalala ng'embalala gye tuli, abantu abali mu bitundu by'e Luwero, tuli Luwero kuba erida mu paaka, n'abali embale embale mu maaso ga bus park, nawo tulinawo ettabi. N'ab'e Lugazi, e Lugazi ku kizimbe ekiriko Barclays Bank. Ndoza amatabi ago tujja tandika okugabateera ku screen yawo gye gali, mumanye waawe musobola otusanga. Naye bw'oba otulabye ku Bukedde TV nga ofunye okuba nti waali twetaaza, ofunye ekinyegenyege ku bintu bye tusomesezaako, ofunye okukwatibwako, essimu ezo zikwata n'otukubira tusobola okwongera okuwabula n'okulagirira waali wetusangibwa. Olwa tugenda kwogera ku kimere kya okula. Munaffe ggwe atulaba okula obadde omumanyi, obadde omanyi emirimu emigaso oba emirimu okula oba omulimu gwakukola mu mubiri gw'omunda. Kaakati olwagwe tugenda okwogerako, ekimera kino kiyitibwa Lady's Finger. Lady's Finger yono bwe munaffe atulaba ono ye Lady's Finger Abelamasiculus esculetus mu botanical name Abelamasiculus esculetus bwati bwafaanana okula. Ekimutumiza Lady's Finger ndozo olwendabika ndozera mulaba naffe abatulaba. Ee, alinga lugalo okwa lwala kwe luli luwanvu ayakulanga olugalo lw'omukyala kyebava muyita Lady's Finger. Kale no ono okula gwe tugenda okwogerako onako olwaleero gwe munaffe abadde tamumanyi era banaffe ab'engulu eyo boba mulya nnyo olw'emirungi emigaso gyalimu, abeeramu obusigo munda. Ekimera kino bakisala asala ne bakikolamu abamu bakiryanga saladzi, abamu bakiryanga enva. Kiba kinaanuuka ekimera kino ekya okula bw'okifumba. Abamu bakitabula n'ebiri n'enva endala, abantu b'engulu eyo ne bakola enva ze bayita malakwanga. Ekiba kiseerera ono ye okula aba Lady's Finger oba bamia mu lulimi Oluganda, abamu bamuyita bamia. Alimu minerals, alimu magnesium, alimu zinc, alimu copper. Ogundi oyo gwolaba Lady's Finger oba okula. Alimu ebirungo bya nature anti-inflammatory, alimu ebirungo bya expectorant, alimu diuretic properties mu okula. Ffe tusinziira ku birungo ebiri mu kimera ne tugamba kijjanjaba kino kikola bwekiti kikola bwekiti, so kuvaeri nti kijjanjaba kino. Kati okula kyasinga okukola kakola ku digestion. Abantu abasinga balina ebizibu by'olubuto ozibaze tuyita digestive disorder, ayamba nnyo ku ulcers, ayamba ku circulation ya digestive juice. Emmere gy'olya neetagaga, abantu abamu emmere egagira mu lubuto. Kati emmere bw'egagira mu lubuto, olubuto lutandika okufermentinga oba lutandika okugenda nga lukukula. Omuntu n'alya emmere gyeyali wiiki ewedde ekyalimu ate akyatopingako, kivaamu obutafuluma n'afuna constipation. Omuntu alya okula ono ate kati enkozesa ennungi singa oba olina ekizibu kya ulcers, kozesa kaawa wa okula. Mu nsigo za okula, zino ze nsigo za okula zino. Okula ayina ensigo era zino zaba wano kati zino nto, ezo nto naye kati bwe zigenda zikula nekikula kivaamu ensigo bwe ziti. Zino ze nsigo za okula, zino tuzikaza ne tuzisikako katono ne tukolamu amajaani oba kawa okula. Kawa okula ono mulungi nnyo gwe munaffe ayina ekizibu kya ulcers. Abantu bangi balina ulcers, peptic ulcers, balina gastric ulcers, baina duodenum ulcers. Ago namabwa gakwata mu digestive tract oba mukutu oguse mmere. Unakaba ulcers mwaka ku mwaka. Endwadde eyo eva ku lubuto kubanga lukyafu, olubuto kubanga mmere ewagamira, okubanga asidi agoye mmere mutono. Kale nno bw'okozesa okula jja kuyamba. Ali anti-inflammatory, ali magnesium, ali anticoagulant. Egyo namigaso. Ekyenda kyakiyamba okubanga kisobola okutambuza obulungi omusaayi. Abamu baffe ekyenda ne bakisala ne bakiyunga olw'okuba ekyenda kifudde. Bw'okozesa okula tajja kuleeta kizibu ekyo. Ayamba ku bantu abalina constipation, abantu abeesiba olubuto. Okula akuyamba nnyo. Ono ye kaawa okula banaffe abatulaba bwati bwafaanana era ffe tumukola kaawa ono okuva mu nsigo. Oteeka butesi ku mazzi gookya n'onywa kaawa ono. Bw'oba omuntu olina ulcers, olina gas mu lubuto, abafunye appendicitis okulungula kw'ekyenda ne kizimba ne kitereka emmere n'ekyonoona,
kati okozesa bukozesa kawa okulono n'akuyamba oba kawa bamia mulungi nnyo ate amakolage banaffe okulona amakolage nekino ekikuta ekyokumunda kyo tukikolamu amajaani kiyamba nnyo ku bakyala ab'embuto abakyala abalina embuto ababe tuyita pregnant mothers kibayamba okuba nga balina omusaayi ogumala kiyamba abaana kyetuyita fetus omwana ali munda okuba nga obwongo bukula bulungi ayamba ku neural tubes oba obuseke n'emisuwa egitambuza obwongo obulungi omwana naaba nga tafuna kyetuyita down syndrome omwana natakonziba mu kukula omukyala natafuna miscarriage ekireeta abakyala okuvaamu embuto baana butakula bulungi munda olububi lw'omunabaana okugenda nga lunuubuka okulona ayamba okulikiriza olububi lw'omunabaana ne luba nga luseerera ne lutakala abakyala basinga bagenda ne bavaamu embuto nabaana ne bamugamba amazzi gayiika mubadde temuli mazzi omwana kyava badde takyakula abamu ne bagamba baafuna enkongolo olubuto lwalema okuddamu okukula bwe lwatuuka myezi esatu ne lwesiba ne luba nga terukyakula olw'okuba omwana yabulwa ebiriisa naye abakyala b'engulu eyo kyovula ababakozesa nnyo okula bazaala bulungi tosobola kusanga bantu ku bakyala b'engulu ku bakyala 10 balongoosaako ng'omu abaana baabwe bakula bulungi mu bwongo mu magulu mu binywa olw'okuba bakozesa nnyo okula mulungi nnyo okula ayamba ku magumba kuba alimu ebirungo ebya calcium alimu phosphorus alimu zinc abantu abalina arthritis abalina osteoarthritis abafuna inflammation mu big joints naddala mu knee joints okuzimba oba tukuyita kulungula okwennyingo omuntu n'azimba ennyingo yo nogiraba nga etuutidde omuntu naaba nga takyasobola sikootinga ku kaabuyonjo omuntu naaba nga takyasobola kutambula omuntu naaba nga takyasobola kulinnya oba amadaala nga gano kakati omuntu bw'oba olina ekizibu bwe kityo bw'otandika okukozesa okulono alimu misrages oba alimu fibers calcium zinc n'ebirala ebisobola okuyamba okuzzaamu synovial fluid okuzimba calcium amagumba go ne gaba nga gatambula bulungi obulamu ne buba nga bweyagala takoma okwo okula omunaffe atulaba ku baami ate ayamba ayambira ddala ku baami naddala baami abagenze bafuna ekizibu ky'okuzimba tests naddala balina ekizibu kya hydrocele ne valicocele mulungi nnyo abazimbye ebinywa byomu kikapu ekyomwami noze ekikapu mukitegedde banaffe abatulaba ayamba nnyo ku valicocele ebinywa ebyo bizimba abamu tesiti nezijjamu amazzi abamu ne baba nga tebakyafuna maanyi gamala abamu ne baba nga bafuna obulumi bw'amaanyi nnyo kaati bwomukozesa akuyamba okulona akuyamba nnyo kyova olaba abantu abakozesa okula ebyo nate babifuna akozesa okukozesa kaawa oba osobola okukozesa amajaani agava mu bikoola bino mbadde nga ngezaako okugabalaga ano ge majaani agava mu okula agava mu bikoola bya okula tulina ga mirundi ebiri kati gano majaani go gava mu bikoola gayambako ku baami abalina valicocele n'abalina hydrocele mu luganda waliwo erinnya lye bakozesaawo omwami okugamba nti walwadde empanama kigambo ekyo omuntu alina hydrocele ye mpanama era bangi batawaanya abamu baba banyolera obuzing'onya embeera n'etabuka abamu bwe bakola batya bintu byonna ne bitabuka n'amaka ne gafa kajuisi kano abantu kati ka gifuti bakamanyi nnyo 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 kubanga buli akakozesaako aba ayagala okukeeyongera banaffe abatulabaffe tukola gift drinks oyinza okubanga obadde ozaba mu supermarketi eyo gyoyita abatujyako ku biva tulina kano ka gift aloe vera drink ko kayamba ku bantu abalina gaasi mu lubuto abalina ekizibu ky'okwesiba olubuto kayambako nako ku ulcers kalinga okula ka gift aloe vera ate kakola ne ku diabetes omuntu singa oba olina sukaali kano kalungi nnyo ka gift aloe vera drink tukakamula okuva mu biso ogw'ekigaji kati ekigaji mukimanyi kirimu ebirungo ebiyamba okubalansinga blood sugars omuntu n'obulamu bwone buba nga butambula bulungi tujja kuyamba bw'onaatandika okukakozesa ojja kulaba nga obulamu bwo bugenda bukyuka kanywe nga juyise owa bulijjo buli lunaku tulina ne ka gift kokupaini tukakola okuva mu kinazi ne mu biso ogw'ennaanansi oba okuva mu coconut twayogerako wano ku coconut tumanyi bulungi kayamba ku magumba abaleegusa ebinywa abalina memoleros kakuyamba ka gift kokupaini drink kano era kasange mu supermarket zonna okwetoola eggwanga oba ku kliniki za beaver zonna okwetoola eggwanga gift drinks zino oba ozifuna tulina ne gift ya hibiscus drink wamu ne gift lemon green tea ayamba okusala amasavu naye eraffe tumukola
Atene tuko mao, tukola ne sabuni ono, owa gift organic herbal soap. Ayamba kubantu wama ine mbalave, ayamba kubantu wama ino ulusolo, ayamba kubantu wama ino ulumu, ayamba kubantu wama ina skin rash, na wama ina skin eczema, haba sufuku kwa ulususu. Kale no sabuni ono mulungi nyo, kwa mnafa ina skin disorders. Kale no mkoze samu, nabe ukalizeke chovu, ate osigaka zika kwa gift organic herbal jelly, kulususu luo. Ujia kulaba ngendwa deze nsusu. Na haba yu kibu vizigo. Nosika zamba bala. Awala wa pinki. Awala wa blaka. Ata wala kala yefana. Kati mbeli zuzu na buko saka zigo. Kano kajia kuyamba. Munda kaba kafana we kati. Kagifti. Organic herbal jelly. Elana kofe tukakola. Tuina kadagala kantuwa kabala zeko ka wake up. Wake up onayamba kubami abata. Abagenze banafua. Nibaba ngatipacha yeso mula monsonga ze chisenge. Ebo ba na abavubuka abatandika banji bantu kila lida kita nagamba omukyala namufunye nindi kati natiddemu embeere inzo obutatambula bulungi gye tulaga kaweka apu kano wali badoke sibirira wabawo na aba bagamba nali bulungi n'ebintu bigenze bikyuka nange simanyi kye naba kati mbeera wakwewozaako buli kaseera weka apu ono mulungi nnyo ne wabeerawo n'abo ababa bakayingira mu kisaawe ne babanga bibagoba afubutu kakuyamba okubanti osoku wangalako mchisawe. Kaitiwa wake up obazukuka. Areka liku mwendo misamu samu. Buli mtu jasobola okusobola okulaba nti wefu ni akadagala kano. Okula tuwati chalabe migasoje. Alimu enzyme jetuita asparoxidase demotase. Eyamba kubantu waba ina hania. Eyamba kutoninga muscles. Neyamba kujane gas mulubuto. Okulono buwa mkozi sanadalaba miyaba ina scroto hania. Hania kawa ansimu ntulazobu sajia. Ani abera masanganzi la gechi sambi. Olokubanti okulona imwebi lungevi seria. Taganya chienda kwe pikamo gas. Taganya masozi kwa abulu kuka. Obabi nywa genanga bi abulu kuka. Ilaba ntupabereo ni wagamba hani ya taona. Zena lusi nembe unya. Ningambo baba vijawa. Hani ya buwebulu wa de. Buwe chienda. Okwe pikamo gas. Nechabulu zebi nywa. Ebi olubu bi olu kwa tebi enda. Kati yebi nywa singebi bi abulu kuka. Okusinzira mu kitundu webyabulukide webyesonseka bwebibirirana ekundi nga bigenda mu kundi bwebibirirana akameme nga bigenda mu kameme nga ofuna hytohania bwebigenda wansi mu kikapu ky'omwami oba mu nsawo y'omwami bajje tuza tuita test nga ofuna zigwe tuita scroto oba femohania kati abami abaina hania tubawa majani ga okulagano nabelanga nywa majani ga okula ne tubawa ne powder of fenugreek. Bowe kwate bintu bibiri powder of fenugreek na majani ga okula hani obomo gobye era abantu bangi abasumbwa ambuliko hani ya femo hani ya scroto hani ya ninga okula era mulimu ebitundu byosanga je bakozese nyo okula nadalanga bitundu byeggulu mu bitundu byaluwa mu bitundu byerira nga abantu abani atebaliyo ninga ateno tukabani ya mu masekati mu bitundu ebirala. Kati hani ya ekimuleta gas mu lubuto binywa kunafua munora niko kufuna ekirwadde ekyo tukakasanti bonata niko kosa okula nokosa ne powder of fenugreek ujja kulanga hani yo mugobye era abantu baba products ezo abaine kizibu kya hani ya nagendera dane bwaba mwana muto abana abamba zimbe mikundi ne kuba munene bweguti abantu abamu abakulu olina abangata kya swana kutambula kyani ya kimulemesezza kinywe dene nentula zikoze emberezo nazigenda zikola ki zibatawanya. Hani abasinga babalongosa naye ate nakomawo tubalabye nnyo olwokuba nti basala ne batunga ekyenda we kiyise ate ne kinoonya wala kubanga embeera mu lubuto ebeesigaddemu eyo kyenda okwepika ey'ebinywa okunafuwa kiddamu ne kibotolera ewalala n'osanga basaze wano ne batunga ate wayitawo omwezi gumu oba mwaka gumu hani anaafulumira ewalala nefe tugamba ku Biva organic products nga zino ez'obutonde tujjanjaba hani ya tukuwa products nga zino hani ya nagendira ddala natadda kuba tusinzira ku root cause biki ebireeta hani ya ne bisobola okuvaawo n'otereera ddala tubadde tukyalaba emigaso gya okula nga tulabye nti ayamba nnyo ku bantu abalina hani ya nitakuma kuyamba bantu bokka abalina ekizibu kya hani ya ate ayamba nnyo n'abantu abalina ekizibu kya mawugwe. Muntu singa oba olina omwana oli muntu mukulu olina ekizibu kya mawugwe nadaba ina mazima ugwe
okula no tumukosa nyola da kawa okula abantu nga bakebedengo ina mazima ugwe abantu betutela okula babafuna mazima ugwe beba abantu abafuna ko TB oba tuberculosis abantu abafuna ko ekizibu kyo kubanga bafuna kansa wa maugwe olusi ne babakalirira kansa nawo na ne basigaza mazima ugwe abantu abafuna ko injali oba bukosefu maugwe emisuwa gitambuzo musayi maugwe ejimu ne jukulotinga ne jitaliko kuzala amazago munafu na mazi maugwe era abantu abatali kufuna mazi maugwe bebaina pneumonia oba balwala ko pneumonia infection ya pneumonia eyo neyo nona alvolizo oba obusenge jja bwa maugwe munana niko kufuna mazi maugwe kati omuntu osinga bayina mazi maugwe afuna ekizibu kyo kusoko mu okumu afuna ekizibu kyo kutuyanirira buli kaseera afuna ekizibu kya chest pain munabirawo ngafuna chest pain oba kye tuita angina pectoris buli kadde nebo yegolla bwegolozi bwati mu kifuba mu muluma bulire kifuba nga kimuluma olw'amazzi gali agali maugwe ate omuntu alina amazzi maugwe aba tasobola na kwetikka aba tasobola kukola mirimu gy'amaanyi aba awulira mu kifuba nga waliwo ekintu ekinga ekimutuddemu kati otandika okukozesa okula ono ensaano ya okula eno osobola ogisena osobola osena ensaano ya okula n'oteeka mu mazzi agookya kati nga bw'olaba wano n'osena ejjiikemu n'oteeka mu kikopo ky'amazzi mu ttampeko kuba ekikopo kino ky'olaba ntabula kyenkanankana n'ettampeko namba noba nga onywa ttampeko eno kumakya n'oddamu n'oginywa n'akawungeezi ojja kulaba ng'obulamu bwe obukyukira ddala omunafu alina ekizibu ky'amazzi maugwe afuna okukololakolola okwa buli kadde ayamba nnyo ku bantu abalina asima bantu bangi ennaku zino kati asima bafuukidde asima olw'okuba nti abantu batambulira mu mpewo abantu babeera mu bifo ebirimu dasi ennyingi abantu bali emmere enafu ya immunity bali ebintu ebirimu chemicals nnyingi ezireeta irritation maugwe omuntu n'atandika okufuna emikutu gy'amaugwe okufunda naye kati bw'otandika okunywa okula ono tosobola kuziyira bantu bangi balina ekizibu ekyo naye nga bw'onywa kacyayi ka okula kano owulira ng'amaugwe gonna gatadde ayamba okuta amaugwe bana olero omuntu waba alina asima ng'oba abadde aziyira n'abeera ng'anywa okula ono amuyambira ddala era ffe bantu bangi bajja nga balina asima n'omugamba otandika okunywa okula ngenda okulaba ng'atereera ate ayamba n'okutereeza ekizibu ky'okuba nti omuntu olususu luno lukala mulimu abantu abakala olususu olinga ne bweyeesiga ekizigo wayitawo eddakiika bbiri olususu lwonna ne lukala wabeerawo omuntu ng'olususu lweyasa wali olabyeka lwe bagamba nti omuntu yalwala oba ayina akatimba ku magulu banafu abasoga baziyita nsalo mbwe omuntu alina ensalo okulona ayamba kuba alimu vitamini e alimu ne vitamini c nakyo antioxidant omuntu alina akatimba ku magulu era edda abaana babeeranga bayambalanga ngoye empanvu basobole okulaba nga amagulu ago bagabika kubanga buli kadde gabanga ge basayasizza bwe bati ayamba ne ku ncyacya abantu abalina encyacya eyo fungal infection omuntu ng'ali mu kibuga naye ng'alina encyacya abantu edda bagamba nga mbwe abalina encyacya babeera balima boka omuntu osanga omuntu ng'alima naye nga talina ncyacya ku kigere encyacya ebeera infection sobola okubanga osiba mu office naye ng'ekigere tosobola kwambalanga toyiri open gwe nga wasuza ensonyiwa buli kadde bakulaba mu bbuutu ne bw'okozesa okula ono okubeera ng'omunywa ajja kukuyamba poza ate waliwo neka oyiro kosiigako kanimu oyiro mu banafu abalina encyacya ojja kulaba ng'embeera egenda eterera encyacya ekizireeta oluusi zireetebwa fungal infection oluusi zireetebwa obulwadde obwa syphilis oluusi zisobola okuleetebwa immune deficiency naddala singa omuntu aba alakinga ebirungo nga zinc aba alakinga vitamini e oluusi luno ntandika okukwatika naddala mu bigere n'atandika okufuna encyacya abamu kivaamu n'okufuna amaga edda omuntu w'amaganga bw'alumu envunza asobola n'obutatambula kale nno bw'okozesa okula ono akuyamba n'osigako ne nimu oyiro obwolaba ojja kulaba nga obulamu bwe obutambula bulungi enyabo kale nno okula osobola omukozesa mu nkozesa ez'enjawulo osobola okukozesa amajaani osobola okukozesa ebibala osobola okukozesa ebino byennyini poodi zino n'ozirya n'ozisalaasala n'ozirya naddala gwe atawanyizibwa ekizibu ky'okwesiba olubuto ate oyinza obutakozesa majaani buno bw'ogenda osalaasala n'oteeka mu mmere abakyala abafumba funa gula ate bubeera chip mpozi gweayagadde ogula amajaani ga okula agava mu bikoola gw'osobola okujja ku biva oba gweayagadde okufuna kaawa wa okula ono gw'osobola okujja ku biva naye abalala osobola obyegulira mu katale oba n'ofuna ensigo kuba ku biva organic ensigo zino zo tujja bbawa za bwereere buli muntu agende nga yeesimbira ku nsigo za okula osobole okuba ng'ofuna emigaso gya okula ojja ne tukwayo obusigo nga 30 n'ogenda n'osimba oso osimba mu kikebe wake wuwaawo oba abalina ennimiro ennene n'osimba obulamu ne baba nga butambula bulungi.
nafa abatulabe era batuuliriza bwoba yagadde okumanya ebikwatagana ku Biva Organic ebintu byetukola tukola products nga zino zembalagiridde tuzisomesa abantu ozikozesa ate era tetukoma awo tujjanjaba n'endwadde oyinza okuba nga olina ekirwadde ekikuluma olina pressure olina ulcers olina fibroids n'ebirwadde ebirala bingi high blood pressure ojja kujja ku Biva Organic tuyina obukugu obumala mu nzijanjaba ey'obutonde tujja kusindika bakwekebejje tuzuule ekirwadde otandika obujjanjabi tuwa amagezi abantu engeri gye basobola okukozesaamu obutonde tuli mu kibuga Kampala ekizimbe kwe tuli kiyitibwa Jesco Beauty Center tuli ku mwaliyo gwa kusatu rumu 10 paka 14 ekizimbe kya Jesco kiri opposite park empya ku saidi y'ekisaawe kye nakivubo ayigwe munafa ajja mu Kampala ate ate tuli Kampala uka banafa be Kayunga tuli Kayunga okuliana office za umeme kukubelida katikomu hotel ere Kayunga mbela yobulirwa mande nze kenyini ku Biva Organic abantu be mbale tuliranye BC ku round about ya sleeping baby mu kibuga mbale era na obulina kutubelawo wabulo olwo kuna tubawo no musomo ate ya tubelawo no bujjanjabi abelugazi tuli ku Barclays Bank ku kizimbe kiriko Barclays Bank wotusanga abeka muli tuli ku Temple Road okulirana office za kakiko kebyokulonda gomuna falie kamuli awotsanga nabe mubende tuli mubende opposite ne toto kukubo eliambuka kulukoma General Traders na otu inao Biva Organic Branch boba weta zo kutufuna wandike simu za feze zita ku screen oba eno jengendo kusomera eri 0 musambu musambu satu anamu tano damwero wandikana mutano 0 sembyayo 2 obeya Airtel 0 musambu 0 2 nsambu mutano ana mutano 0 sembyayo 2 0702 754502 au jakubo tufuna au jakubo tusobola twebuzako obo kututukirira.